tweyongeddeyo. Ennyingo ya 14 egamba nti business and deals. A businessman. A businessman is a person who is in business as a means of survival in society as defined in economic terms. They invest small capital and gain returns with profits. They do ordinary trade and pass through the ordinary steps of trade as we know them. A businessman can trade in commodities, merchandise, property through real estates, forex, information and technology, among others. Business is a gradual process of achieving success. It is a long term and the easiest and most common to success. One may not need education to do business. Agambye nti omuntu omukozi wa business oba businessman yo yaliko business gyakola era nga mwajja ekigulira amagala eddiba. Batandika mpola mpola ne bafuna amagoba. Bakola ebyobusuubuzi n'ebya bulijjo ne bayita mitendera egya bulijjo nga bagenda bakula okutuusa naffe tubamanya. Omusuubuzi asobola okuba nga adiiringa oba nga akola mu bintu ebitali bimu, omuli ebyamaguzi, omuli ettaka oba ebizimbe, omuli okukyusa ensimbi oba okuzitunda, omuli ne tekinologiya oba biyite science. Business kye kintu ekyokukwata empola ekitambulira ku mitendera ekitali kyakugwira bugwizi ekisobola okutuusa omuntu yenna ku buwanguzi. Kintu kitandika mpola naye ng'osobola okukibeeramu obulamu bwo bwonna kubanga it's a long term. Era nga yembeera yokka esinga obwangu buli muntu gy'asobola okuyitamu n'awangula. Omuntu okukola business ampuliriza ogenda kwesanga nga tekijja kumwetaagisa kusooka kubeera muyigiriza. Dealers oba bayite babulooka. From my personal opinion, dealers are people in the money system that desire fast money. They are straight or formal and non-straight or informal dealers. Among the straight we have brokers that include real estate dealers, insurance dealers, stock exchange dealers and the like. Informal or non-straight dealers, on the other hand, are largely cheats and financial criminals. They live only to earn by outsmarting people with money, which they call working smart. They come to a businessman or woman or rich person with what looks like a great business opportunity, and before you realize it is fake, they have already taken off with your money. At times they are so good at it that you cannot even have enough evidence to take them to courts of law to file a claim. I would not advise any young man or woman that really desires to become truly successful in life to even ever want to become an informal dealer. Dealers always end up in prison or die mysteriously. Ampulizo muhandisi agamba nti babulooka mu ndaba ye y'ebintu beebo abantu abatambulira mu miwaatwa oba mu mikwesesi awayita ssente era nga bangi ku bano ssente bazaagala kuzifuna mu bwangu. Agamba nti waliwo abo abatongola bakola ebintu byabwe mu musana, waliwo ne bali ng'ebyabwe byakunyaga. Mu abo abakola ebintu mu musana osobola okwogera ku batunda amataka n'amayumba, osobola okwogera ku bavunaanyizibwa ku bya insurance, oba ne bali abakola kutunda emigabo n'abafaananako bwe batyo. Kaakati bano boyinza okugamba abayaaye, abeeyiiya, abafere. Ku mukono omulala agamba nti ebiseera ebisinga babbi nnyini era nga balina emisango njolo egyekuusa ku by'ensimbi. Babeerawo ng'omulimu ogwabwe gwa kuzannyira ku mitwe gy'abalala ne bababba ne babafera. Asobola okujja gy'oli n'agamba nti bizinensi ye n'ogiraba nti ye singa okola bw'oti ne bw'oti ne bw'oti ye n'ogattemu n'ogattako bye n'ogattako 3 tugenda kufuna 10. N'akuliisa akalimi n'okkiriza ng'olabira ddala omusajja akuleetedde omulimu gw'ogenda okugyamu ssente z'obadde tosuubira. Weekanga bwekanzi ng'omusajja okutte mu nsawo omuwadde ssente tokyasobola kumufuna, olwo otegeera nti yakufeze gwe yabadde ayise omulimu gwe yakuleetedde. Amazima tegwabadde mulimu, yabadde akuyiiya buyiiya mu njogera ennyangu ng'amaze okukufera. Omuwandiisi agamba
nti bano we bakola ebintu byabwe nga ne bw'oba omusiŋŋaanya enkeera tolina w'ogenda kutandikira kumutwala mu mbuga z'amateeka kumuvunaana omusesemye ssente ze yakunyaguludde kubanga bye bakola bikola byegendereza tebaleka bujulizi. Wano nno omuwandiisi wasizi n'agamba nti teyandikubiriza muntu yenna muvubuka oba oli mulenzi oba muwala okulowooza n'omulundi n'ogumu okufuuka ddiira naye nga enkola yo gy'okola ogikola mu bufere. Agambye nti bangi ku bafere bamaliriza ng'obulamu bwabwe busigadde bumaze mu makomera ate abamu bwe baba tebasibiddwa bafudde mu nfa nabo bennyini gye batategeera n'ab'eŋŋanda zaabwe n'emikwano ne bamaliriza nga tebategedde engeri gye bafudde wadde okusaanawo. A deal guno oyinza okuguyita omulimu. I would personally define a deal as a good, well-packaged business proposal that looks so promising on the surface, but when deep inside it is just a sham or a con. To me, anything in most cases that looks too good to be true is a fake deal. If, for instance, you are told that you can invest $1,000 and earn $100,000, with such a deal one will most likely lose their initial capital investment of the $100. Maybe if it is a lottery, but even with a lottery, hundreds of thousands of people play the game, but only one wins. I am a businessman who only limits his investment to businesses. I never engage in deals, not even lottery or betting in a casino. Agamba nti mu ndaba ye asobola okwogera ku kigambo deal oba kuyita omulimu ogw'ekikula kino nga bizinesi etegekeddwa obulungi erambuluddwa obulungi era ng'okitunulako olowooza nti buli kimu kiri bulungi ng'olaba buli kimu kigenda kutambula bulungi naye nga mu mazima ddala singa oba ogitaganjudde n'ogyetooloola bakulukira lukwe lwakukufera. Agamba nti ye mu ndaba ye alowooza nti ekintu kyonna ekirabika nga kituufu nnyo gy'oli okubeera eky'amazima obanga kirungi nnyo okubeera nga ddala kirungi ekyo ekijja kuba deal era nga bakuyiiya buyiiya. Awadde ekyokulabirako nti singa omuntu ajja n'agamba nti kwata $100 oziteeke mu kintu era nti ogenda kuggyamu emitwalo 10 egya $1, yalowooza nti omuntu azze n'enteekateeka bw'etyo mu buli ngeri ajja kumaliriza akubbyeko $1 zo zino 10,000 tojja kuddamu kumulaba ate n'emitwalo 10 nga togifunye. Bwakiri nno singa kabeera kalulu kayita akajjada nga kogenda okuzannya naye ate ne mujjada agamba abantu 10,000 abazannya akalulu bangi abatakula naye ogenda okumaliriza nga mu 10,000 ezo omu yekka yadeeteddwa kadaala nti yawangudde. Agamba nti akola bizinesi era nga ye ebbanga lyonna agezezzaako nnyo ssente ze okuziteeka mu bizinesi mwokka. Tazannya ddiiru, tazannya lotale, tagenda ku beeti ebe kasino. Ye muwandiisi ono amisiki. Business and dealers. Success is a gradual process. You take one step at a time. It is like a child growing up. They grow, then walk, and then finally run. You cannot run before you walk. If you try, you will fall. So even with success, you need to adapt to the gradual process. That is why we businessmen say quick money does not last long, and that is the difference between a dealer and a businessman. Money from deals is lost faster than it comes. It is always very exciting to get, but lasts shorter than even your excitement. It is always short-term money. Business incomes accumulate gradually, with a process to follow that is long-term. A deal can only earn you money in its paper form, good enough to be spent on your desires, but not to gain riches or wealth. A dealer will always leave large temporarily to the extent of the mileage such and amounts can last him. A dealer can only earn you money in its paper form, good enough to be spent on your desires but not to gain riches or wealth. A dealer will always live large temporarily to the extent of the mileage such and the amounts can last him. Ampuliriza omuwandiisi agamba nti obuwanguzi
kintu ekyetaaga okugoberera mu mitendera ekiteetaaga kupapira. Kifaanaganako n'omwana azaaliddwa. Alina okuyita mu mitendera nga bwe girina okuba. Alina okwavula, n'avaawo n'atambula, okukakkana ng'atandise kutolontoka misinde. Tosobola kudduka nga tosoose kutambula. Singa okigezaako, ogenda kwerindikula ennume y'ekiko. So no mu buwanguzi, olugendo agamba nti welutyo we luli. Oteekeddwa okutambulira ku mateeka agafuga bizinesi. Era nga si malage g'okumanya nti bizinesi zikula mpola mpola, si za kupapira. Y'ensonga lwaki ye ne banna bale bakola bizinesi bakkiriza nti ssente ez'amangu teziwangaala, era ng'eno y'enjawulo eriwo wakati wa ddiira ne bizinesimaani. Ssente eziva mu ddiira mpuliriza, nyangu za kusaasaana, nyangu za kwonoona, kubanga zikyamuukiriza, wabulanga zibeerawo akabanga katono nga n'okukyamuukirira kwafunye tekunnakuggwako, n'akoogerera wano nga zaaweddewo dda. Ssente za kaseera buseera ezitasobola kuwangaala. Ssente za bizinesi zaawukana ku zino olw'ensonga omuntu akola bizinesi akasente kaasonda kasonde akafuna mpola mpola, olw'okuba nti nako kajja mpola, n'akagatta okugira kutinga kaaze, era ng'otayinza kumala gakajja we yakatereka ku kwonoona, kubanga amanyi embeera ey'obugubi gye yakafuliramu. Agamba nti deal esobola kuwa ssente ez'enkalu nga zikumala okwonoona n'okweyagala mu bulamu bwo obwa bulijjo, ne weeyagala ensi n'ekunyumyako nti omwana alidde kashi. Naye we bituuka nti zigenda kukugaggawaza, ove mu bugagga ofuuke ennaggwadda, kikafuuwe maniyane emye. Agamba nti omuntu ddiira bw'anaafuna ssente z'agenda kubeera nazo azirye, era agenda kusobola okuzikozesa ebintu ebyo byokka ebitono by'asobola okukola mu kiseera ekyo kyakyazirina mu nsawo. Naye bwe twakubidde edda eri mu maaso, emabega twakubidde edda nti mu kaseera katono nnyo ssente bwe zityampuliriza oba wakatandika okumwenya ng'ozifunye, ate ne mu nsawo okuddamu okukwatamu nga temuli, kubanga n'enkwata gy'ozikwata teyinza kuba ya buvunaanyizibwa. Dealers are never rich or wealthy. They simply hold large amounts of money temporarily and usually flash it around to prove to society that they are rich and well off. Realistically, a rich person does not have to put in any effort to prove he or she is rich, because that comes automatically as they progress in life. Their lifestyle improves with their progress on their way up to becoming rich or wealthy. To a businessman, as you progress to success, you leave behind trace marks on your path up. Successful people usually have successful stories to tell, how they started and how they got where they are. Dealers never. For dealers, it is always quick money, and they rarely keep it or invest it, because it is always easy come, easy go. Most dealers live large but die poor, and in most cases never leave behind assets for their families to inherit. Agambye nti baddiira kikafuuwa okubasanga ng'ali awo mugagga oba naggwadda. Bakoma ku kyakukwata ku ssente mu bungi, kyokka nga baba nazo mu kaseera katono, era nga bano balungi nnyo mu kuzimansa n'okuzisaasaanya, nga baagala okukakasa abantu gye bawangaalira nti bo ssente zibayitaba. Mu mazima, omuntu nga mugagga tekimwetagisa kusooka kweraga oba kulaga nsi yonna ku ssente z'alina mu ngalo okusobola okutegeera nti alina. Olw'ensonga omugagga nga tennyonnyoddeeko olutuuka mu kitundu bw'ati, bategeererawo nti oyo alina, era n'omugagga ebintu by'akola mu bulamu obwa bulijjo bimala okumwogerera n'okunnyonnyola nti ddala gundi omugagga era alinawo. Obulamu bw'omuntu omugagga bugenda bwongera okulongooka buli ssente lwe zeeyongera, ng'ali ku lugendo olw'ofuuka omugagga, n'akwata olugendo olw'ofuuka naggwadda, n'afuuka awo wonna ensi ebeera eraba, era tasaana kuba bulango nti mujje mundabe bannange, nze nagaggawadde ndi mugagga, atalanku mugagga nzuuno wano fugge, ng'olanga biki. Omuwandiisi aboogerako abakola ebyo eby'okweranga n'okwemulisa ng'enjuga ennaku zino bweri, abayise baddiira abafuna ezaakagwirawo. Omuwandiisi agambye nti bizinesi buli lw'ogenda nga weeyongerayongera mu mbeera y'okufuuka omuwanguzi,
ogenda oleka emikululo egiraga wa gy'ovudde okutuuka w'oba otuuse mu kiseera ekyo. Abantu abawanguzi ebiseera ebisinga ofuna akadde n'otula n'onyumyako nabo balina emboozi empoomu ezinyuma okuwulirwa ezinyonyola olugendo lwabwe bayiseemu okusobola okutuuka ku buwanguzi. Kyokka ku sayidi endala baddiira sente za mangu awo ng'abaludde afunye obukadde 2, naye ekyakabi ekiriwo nti bantu batera kuzikozesa kutandikawo bintu binene olw'ensonga amanyirizo ne bwe zinaggwawo enkyanja kubalula endala. Baddiira mubimanyi olulimi lwammwe. Enkyanja kubalula endala nkwate nzizeewo. Agamba nti baddiira bangi ekituufu obulamu bwe bawangaaliramu bweyagaza era bo bafa ng'essanyu baliwuliddeko nga basanyufu naye tebaleka kantu konna mabega wadde eky'obugagga kyonna eri famire zaabwe ekiyinza okusikirwa famire ne zigala nga zitambula zigenda mu maaso. The worst thing money from deals does to young people is that it retards their mind. For the young people with a lot of desires for materially expensive things, quick money from deals helps them to buy things like nice cars, nice houses so fast and with no effort at all. Such young people start living large and adapt to the rich people's way of living, yet such money is not sustainable. There is always one deal at a time. If it was outsmarting someone and you got money from them, they will either arrest you to recover their money or you'll keep on the run for life. Trust me, it is almost impossible to outsmart a rich person twice. Rich people can make mistakes, but are never stupid to make the same mistake twice. Omuwandiisi annyonnyola wano ampuliriza nti ekisinga obubi ku ssente eziva mu ddiiro era akabaate ke zisuula ku bavubuka abato kwe kubeera nti zibalemaza obwongo ne bataddamu kulowooza ku kintu kirala kyonna okuggyako ddiiro naddala okufera. Omwana omuto oba omuvubuka omuto ng'abadde ayayaana nnyo okufuna ku bintu ebyo ebibbasho eby'obugagga ng'amamotoka ago ag'ebbeeyi oba gayita amayumba ago amalungi, kyangu nnyo okubifuna singa aba akutudde eddiiru ye ng'ebaluse. Abavubuka be batyo ekikula kino batandika okubeera mu bulamu obw'ekigagga, obulamu obwa waggulu, obulamu obw'okusaasaanya essente nnyingi obw'okumansa nga bagezaako okwefaanaanyiriza abagagga, naye obulamu bwe butya mpuliriza n'essente zennyini si byangu byakubeezaawo. Jjukira nti ddiiru ejjeemu buli kaseera. Bw'oba wagikola nga wafera omuntu tojja kusobola kumufera mulundi mulala, wabula jjukira nti ono agenda kukuwenja akubuzeeko ne woonywera amazzi ng'ayagala okukusiba era akukwatako kkomera kubanga essente ze yeetaaga okuzizza. Ekyo we kiba kiremye nga takkutte kitegeeza emirembe gigenda kukuggwako, ogenda kubeera ng'odduka buli kadde okutuusa obulamu bwo bwonna nga olw'omulabako wuuyo wuuli n'ewakawo wennyini nga tosobola kutereerawo kubanga olozaali wakuketta. Kkiriza oba gaana, omuntu omugagga tosobola kumubba mirundi 2. Abagagga mpuliriza, omuwandiisi agambye nti kyangu nnyo okukola ensobi era bazikola, naye tebasiruwalangako kukola nsobi y'emu mirundi 2. Once a dealer is accustomed to living large like the rich do, with no idea on how to start small, he or she will sell all that is left and invest it in trying to maintain a high status, because dealers usually use status to outsmart others. They always take money from people without too much effort, which is a very hard thing to sustain without resources. They will always use the rest of the remaining money to illustrate to their peers and the public that they are still well off. Once money gets used up with no chance of exploiting another person, they suddenly become poor. They drop back to their original position of poverty, but so desperate and dangerous, having tasted a good life. They can do anything to get money. Most of them end up being hardcore criminals, like highway robbers. What happens to dealers once they finally go back to their original poor status is so sad that they lose all their friends simply because they cannot afford to spend on them anymore. Instead, these so-called former friends make fun of them because they are happy that they are poor again, just like them.
These foreign dealers can hardly get back up into the money chain because they lack the knowledge to get to the path, because they lack the knowledge to the path to success, like starting small. They think of and desire first money. In fact, in most cases, because of the shame, they can no longer happily survive in the same society, so they change location. Secondly, because the society they are living in is now fully aware of their fraudulent ways, they can no longer take advantage of people of that society, so they take their scam to a naive society, but always end up in prison or die mysteriously. Ampuliriza, omuwandiisi agamba nti singa omuntu aba abadde mu bwaddiira n'akimanyira okubeera mu bulamu obwo obw'okweyisa ekigagga, kyokka nga talina magezi gonna ku ngeri ya kutandika mpolampola n'asonda ssente okutuusa lwaziweza, byonna byonna by'aba alina mu mannya ag'ebyobugagga oba byinza oyita nti bya bugagga, ajja bikozesa oba ajja kubitunda asobole okusigala ng'abantu bamulaba nga alina ssente wadde ng'aweddemu, era ajja kukozesa bino ng'akozesa embeera eyo gy'aba alimu ey'okulabika ng'omugagga asobole okugikozesa okufera abantu. Bano baddira ssente ne bazitwala ku bantu nga tebataddeemu maanyi mangi. Kaakati embeera eno nzibu yakubeezaawo kuba obwongo obuzikola tobulina n'obuzitereka tojja kubufuna. Ssente ezisigaddewo bagenda zikozesa basigale nga beeraga n'okukakasa bannaye bawangaala nabo nti bo bannaggwadda baamalayo. Singa ssente ze balina zibaggwako nga tebafunye muntu mulala wa kufera oba kutuuzaako kazito, ng'enjogera bweri abayaayi mugimanyi, ebiseera ebisinga ojja kwesanga nga bamaliriza nga baafuwadde. Agenda kukkirira addeeyo ku mutendera kwe yali ogw'obwavu. Naye omuntu bw'ati ampuliriza omuwandiisi agenda nti agenda kuba wa bulabe nnyo, kubanga ajja kuba ayaayaana okuddayo mu bulamu buli bw'abaddemu okumala akabanga bw'atakyasobola, bw'alengera obulengezi, buli gwalaba bulimu gwakwatibwa ensaalwa, yabulozaako abumanyi, kati ono asobola okukola ekintu kyonna eky'obulabe afune ssente. Atulabudde nti bangi ku bano abamu tuwangala nabo tubamanyi, bagenda okumaliriza nga bafuuse bamenyi b'amateeka, abatayogerekeka, bali bennyini bakayingo ababbira ku makubo nga bakozesa emmundu. Ampuliriza, baddiira nga bazzeeyo mu bulamu buno obw'okubeera obwavu, kikwasa ennaku kubanga n'emikono gyabadde balina gyonna egibadde gibettanira olw'okuba nti baddugaza emmeeza ng'avuka bye batera okukola ennaku zino nga babaludde eddiiru, gyonna gidduse kubanga takyalina ssente za kubasaasaanyizaako. Kati bali bo banoonya ate mulala yabaludde endala. Kati ekiddirira emikwano egyawaananga wuuyo omugagga wuuyo tumuleese, ekiddiriro kimanyi, batandika kusekerera gwe kennyini kubanga basanyufu nti ozzeemu oyavu wadde kati ofaanagana nabo. Bulijjo wali bakeneka bukenesi naye nga kye baagala kwe kulaba nga naawe weeyiiya nga nabo bwe bakola. Yembeera bw'etyo, ampuliriza, bw'etyo bw'etambula ku bantu bano. Abantu bano omuwandiisi ayongera okubannyonnyola n'agamba nti kikafuuwe n'omulundi n'ogumu tebasobola kuddamu kukwata ku ssente kuzifuna kubanga amagezi tebakyagalina, n'omukisa ogw'okutandika empola tebagusobola gukozesa kubanga tebakimanyi, bamanyira bya ku mmeeza. Balowooza ekintu kimu, balowooza ku ssente za mangu. Ebiseera ebisinga olw'okuba nti bayise mu kuswala nga baggwamu, tebasobola kubeerawo nga basanyufu mu bitundu gye bawangaalira, era kino kibaviirako okudduka ne banoonya ebibanja awalala ng'amba emizigo. Ekiddirira olw'okuba nti ebitundu gye bawangaalira bibamanyi bulungi nnyo nti babbi, bayaaye, bafere, tebakyasobola kufera muntu yenna mu kitundu ekyo. Kye bakola nga badduka bagenda mu bitundu ebirala ne bamanyi nti abeeyo tebabamanyi, ekiddirira nga bafera abeeyo. Kaakati bali olubabuuka ne babakwata kubaggalira mu makomera oba kubatta mu mbeera nabo bennyini gye batategeera okukakkananga mirambo gigaŋŋanamye wali. If a society is mainly dominated by deals and quick money mentality, the people are bound to be failures. Every society should ensure that especially their young generation
should not fall victim to this cheap, unrealistic and unreasonable mentality if such a society really aims at achieving a bright development of future generation. Ampuliriza omuwandiisi ennyinga eno e14 agifundikidde ng'agamba nti singa ebitundu gye tuwangaalira twesanga nga abantu ababiwangaalira mbalooza ekintu kimu kukutula ddiiru buli kadde na kufuna ssente ezo ez'amangu, yagalagaana abantu abo oba n'ekitundu ekyo kigenda kufumbekeramu abantu abalemererwa. Buli kitundu kyonna mpuliriza kisaanidde okukola obutaweera okulaba ng'emigi gy'emito tegiggwa mu katego kano ak'abaddiira n'okubeegomba wabula balowooze ku kimu kyakwekolerera kusobola okufuuka abatuuze abavunaanyizibwa mu biseera eby'omu maaso. Singa society oba singa ebitundu bye tuwangaalira bitunuulira kimu kya biseera eby'omu maaso ebitangaala ebifumbekeddemu enkulaakulana, olwo basaanidde okubaakuba ku baana bano n'okubalaga ekkuba eggolokofu ery'okunoonyaamu ssente nga tebalowooza ku ssente zino mpuliriza ez'amangumangu oba ziyite ez'akagwirawo. Nnyingo ya 14 tugifundikira.